Bulungi. Ah, ennaku zino zonna zonna mbadde mbaale okuva ku lunaku olwokutaano ng'ekyantwalayo kwali kugenda kulambula nnabe nali ngeza kukwasaganya ng'omanyi okugattagatta obulamu then n'okumanya embalu emboozi y'embalu etambula etya neebaza bakyali bange abanyaniriza embaale mwebale nnyo era mbaale kyali kibuga kirungi kale bino bye byali mu mbaale kabibanyumizeeko kumutegeera embalu entuufu kye ki. Natuuka ku lunaku lwali lwakutaano nga nfubutuka gye nfubutuka eno gye mpangalira mu byalo byange ne nnyingira mbaale. Bwe ntuukayo zaali nga saawa 10 olwo mukono gwange yannyaniriza bambi n'angulira ku byokulya nanga ng'obadde obuze ne mugaa gye ndi n'annyaniriza n'appa ku byokulya bitwali akaawo. Bwe navaawo aya mukono gwange oyo yannyamba nankwasaganyakokko n'ebirala ebyatambula. Munnange ebituuka mu mbaale omwo akawungeezi natuukira mu kibuga ky'embaale. Ekibuga ky'embaale kinyirira nnyo by the way. Ebizimbe biri mu mbaale by'ebisinga obungi byanzimba nkadde. It was my first time to be in mbaale era biraba nga biri mu mbeera y'ebizimbe ebikadde ebiraga nti byazimbibwa Bayindi mu myaka gy'edda. Nalaba abantu mu mbaale nga bangi amawanga amagatte buli ggwanga nali laba mbaale kubanga mbaale eri almost ku border. So kitegeeza Abannakenya bangi bayingira n'amawanga amalala gayingira waawo. Kitegeeza it's a trading city, a business area. Industrial park gy'eri era nga ky'ekibuga ekisinga okubeera ekinene mu Eastern Region. Kitegeeza Mbale egatta region eyo naana waggulu awo paka Karamoja awo naona oba bagatta Tororo wa Wamanafa yonna n'oba bagatta abantu abali mu ka region yako. Mbale y'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Kunze Mbale ndowooza the second biggest city in Uganda. Abe Mbale bagamba Mbale ya maanyi naye Mbale ntono. Mbale bamala okuyita ku street emu okuli ebizimbe ebiwanvu abasigadde wafu. Naye Mbale is a very big city, very organized, ntegeke bulungi era nga bweneegenda maaso n'okufuna ebizimbe ebinene ejja kuba ya mutawaana nnyo. Obuyonjo bwali okke ng'obwebibuga bya Bannayuganda bibeera. We natambulira wali wayonjo wasinga nalaba nga wayonjo nga balina n'emmotoka eziyonja ekibuga. Kakati awo eyo y'embeera gye nasangamu abantu nga bali bangi ddala nno abamawanga ag'enjawulo. Kakati awo twavi awo twatuukira mu kaseera kakadodi nga buli lwoyitola amazina ameerere mazina meerere mazina meerere nga abantu bakyakala bukyakazi endongo ng'eri muli eri nga ndongo omwantu bantu bakyakala ddala mu mbaale. So I loved what I saw in mbaale. Kati awo twolekera ebeera mu kadodi eri emudodo wansi ku kisaawe ha kiba kijja obikyerere ebanga exhibition era nga ku mabbali bali mu kuzimbawo okulya n'ekisaawe kutaka lya mudodo we bakolera embalu we bagironkingira wali bali mu kuzimbawo zoo endala kuba kya mpya gavumenti yamegenda kuzimba zoo bifo ebyenjawulo. Kale awo tuvuddeko kakati tutandika okugoberera ebyaliwo ekiro twakyakala nnyo twasanyuka abantu nga bangi ddala nno olunaku lwe balina okutegeka okulonkinga okusala balonkinga nkeera nga 3 ku lwomukaaga era gubeera omukolo omunene ennyo nga gavumenti bagutegese nga bayambibwako gavumenti ngenda okulankulabira abaana be bategese okusala babateeka mu buyumba buli awo buli kayumba kali presenting ekikamuva nga abantu bali mu kunywa bbiya ku bbiya wala kikuwala kimmere ku mmere ebeera exhibition nga buli kimu ekiri mu kampuni gali wali gali mu kuzibitinga era nga ndoza embalu erina kubeera international festival nkulaba okwange yeekuze nnyo. So then bwe twava wala omukwano gwange eyampaaka invite nemba ku famire gye nakwasaganya gye nalambula nendaba ebintu bisirabangako embalu era omugisi wagambanga nti va maaso abagisi bakabi bakusala nga tebakusanyalazza bamala okusala ne bakuddusa ekyalo kyonna ng'ate ogenda otonnya omusaayi nge bakuyira amazzi okuteekako eddagala baaba. Naye kye nazuula mu kwe nawulira ebyaliwo ekisooka kya byonna embalo yatandikawo myaka mingi emabega mingi nnyo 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 era ng'embalo yaleetebwa mukyala omukyala yatandika kukakulizo k'okubanga babasala embalo ne mbabuza omulamwa gw'embalo omulamwa ki omukulu. Ne bangamba embalu omulamwa gwayo gwali gwa buyonjo nti omukyala yayagala bba wabeere muyonjo ebiseera ebyo
Okitegeera. So nekijja nga kijja kikula. Naye n'ekifuka kya byabuwangwa batunuulira obuyonjo ng'ensonga kubeera enkulu. Then bakkiriza nti okusala embalo oba musajja era wetasalibwa mbalo mu bagisu. Tooteesa tonna kyotugamba. N'oba erositozana bugendako n'oba empimi z'okulima n'okubeera obeeza omukulu w'ekika tebakukkiriza oba watasaliddwa mbalo. Embalo yakana kitono nnyo n'okusalira mu ddwaliro. Nebo bakkiriza nnyo basalira baagala nnyo babasalire bali ku ground bakwesa bwambe. Waliwo ekika kyakambe kye nalaba ng'akamba okabako n'emizo gikoleddwako. So bano abasalidwa mu ddwaliro basobola okusalira ne bakusala nga abasiraamu bwe basala naye tobeera valuable. Baagala nnyo bakusalira bali muyimidde bw'oti bakusiza ebintu wenna wenna teri kwekanga. Akusala kinasinga okukyasima okunewunyisa nti bwe baba bakusala nga tebakusanyalaza tolina kwekanga myadde. Era abazadde babeerali nga batunudde we bati nga tebeeraliikidde gwe kufa beeraliikidde gwe kwekanga mu bwe bati bakwogerera ekyalo kyonna. Bwe weekanga n'ogeza otya akadodi oba n'ogeza otya embalu oba ojja kuvunaanibwa like oba wadde ekika kyammwe ekikolimu era babeera bajja kuboogera obulamu bwammwe bonna. N'abaliddewo bali bagamba nti jajjammwe yatya embalu. Ekika kyammwe kyonna kijja kufuuka ekyokukisekererwa ku kyalo kwonna kwe mugenda owangaalira. Mmwe abatya embalu, mmwe abatya embalu. Oba okitegeera. So embalu bo bagituwala nga it's a transformation of you okuva mu buvubuka bwo okufuuka omusajja. Transforming you from being a child to a man. Embalo bato bagikonsideringa abagisu. Era ng'emu ku bikolebwa mwe muli okubanga bakutandika okuteekateeka okusomesa butya bw'ogenda okuguma n'okutandika okulambuza. Kandidate agenda okusalibwa embalo ku myaka 16 otandika okutambuzibwa ekyalo kyonna. Olina okukyalira almost buli muntu wa famire n'akuwayo akalabo ng'embuzi engoye bagaba bingi nnyo. So mugenda muzina kyalo ne mutambula basobola okutambuza okumala wiiki singa 2 nga mugenda mulambula kyalo ku kyalo okwebaka kakuba kutono muba mutambula muzina ate kasotuka ekiseera ng'ogenda kusalibwa embalo bakukuuma manyi okukuuma kubanga bamanyi oyinza okutya n'odduka. Balina okukuuma ne bakutambulirako tokkiza okubeera wekka era ng'olaba omwana atambulirako ba security nga balina omukuuma. Bali abantu obanga balinyiddwako emizimu bakoona buli kye basanze mu kkubo beeyagala bweyagazi. Ennaku esinga okubeera tense oba ez'omutawaana z'ennaku essatu ezo ezisembayo ezo ennaku ezo ezisembayo ziba nkambwe nnyo nga bw'okiwulira mu bulamu bw'abagezi. Basobola okuddusa buli lunaku nga tokkizibwa na kunaaba. Okitegeera era kanaku bwebe nanga byaza okukolebwako onaku oluddirira olusembayo katugambe bagenda kusala nga nkya bakusindika n'ogenda mbukojjaabo gye bazaala bamama bo gy'osula era gy'ova n'ojja. Bw'ojja ne babakuŋŋanyiza ku kyalo nga kimu katugambe bakuŋŋanyiza mu kisaawe kimu famire ez'enjawulo ezeetaba mu 20 ne babakolako emikolo gye gisembayo ne babanyika mu ttosi oli ttosi libanyika ne batali toyi ettosi eryo mbu lirimu emizimu olwo libanyikamu ne baddusa. Kati mpozi nga badduka basobola okudduka ekibinja ky'abantu ng'13 oba 15 nga badduka naye buli we bayise mu nnimiro bayita mu nnimiro z'abantu tebafaayo nnimiro makubo we bayise osoga amazo saawawo ngatunuliranga ebintu buli kise basanga bakoona kikoone abakazi bakukkiriza nnyo okusemberawo baba nga balinyiddwako emizimu kati nakibawulira. Ne mbabuuza abaana abo lwaki baba bakola batyo olina ngamba nti baba bakooye nga bakoye ng'ayagala afuuke omusajja baagala omwana bayagala bamuggyeko ekyo ekikolimu like ekiro kimunyomesa mu kitundu n'akkiriza bamusale n'agamba kabansale n'alyoka adduka agamba nadduka to make sure nti aguma mu mutima ne mwoyo bagenda otuuka wali nga buli kimu kyonna kyonna baakikoowa dda baaguma dda ng'emitima gyakaluba. Abavubuka abato n'akwata omugo gwati n'ayimirira ne bamusala bamala omusala n'adduka n'atambula ng'ayimba bamuwa ssente bamuwa ebirabo. Kati mwamuza kutya ebirabo kibi ebirabo babikuwa kubanga beera balowooza nti ogenda mala emyezi ng'ebiri nga tokola oli mu kwejjanjabisa kati oba olina okubaka w'otandikira. Nini mani mbabuuza nti ate kati baabasoma mukikola mutya nti beewala basala mu biseera bino nga baana basoma oyo aba eitha tasoma obanga yamala obanga university.
Niba nasoma mu secondary, primary kale, baba linda December. Nga bawumudde ne bakusala bapima nti kati tugenda mu December nti we mumuulamu muti nga bakusala. Ne bagamba nti still, abantu abamu badduka, ne babuuza kati abadduka bo, ne beekweka ne bemulonda mu makombe, bavuga ngu bakola mutya. N'agamba nti kasita gubeera omwaka gwa nsuusu, katuge 2023, 2025, 2021 nga guyitamu 1. Tebasala muntu yenna. Era bodduka embaali n'ogenda gy'ogenze mu mwaka gw'okusala kati 2024 ne weekweka. Nodda nga lumu 2025 tebakukwatako. Naye ne bagezaako kukwatako mu 2026. Ne bw'oba oli mufu n'omulamu bagusala. Kyova basanga ate mukibuga ne babasala. Ababeekweka nga badduka babajja kunoonya buli wamu. Era bo ku kyalo babeera bamanyi eyasalibwa n'ataasalibwa. Babeera bamanyi n'abagenda osalibwa. Ogwo mukulu wakola guno omwaka ne abuukawo gumu ne bagenda ku mwaka oguddako ne bwe batyo bagenda bakikola. Oba okitegedde bulungi nnyo. So, munange nga ngenda neetaba ku mukulu ogumu ku Mande. Natunula. Video zaali mpitirivu nnyo zino. Video ezimwe ezibatera ku YouTube, YouTube just flagging off. Tezikirizibwa. Zantiisa. Naye bali abaana balina emitima. Ate bakumu. Babategeka. Niba nga tebalina kye batya. Naye nfuna omukisa nyumyako n'omusajja asala embalu. Naŋŋamba okusala embalu tomala gaveri n'obiyiga. Mbuka ngene nsoma embiyige nga wano nsoma obusawo. Bwe kiba kizibu nga kikwambadde nga olawo ofuuka omusawo empewo ne zikulonda ne ziga kati ono omwana agenda fuka musazi wa mbalu. Nibaniko okuteekateeka ekivaamu n'ofuuka omusazi waki w'embalu. Era nga balina obwambe basazisa obwabo obulondemu. Akamba ku kigambibwa nti tokkirizibwa dde okakozesa ekintu ekikyamu. Ne osanga abatemu nga bali mu kutta. Tolina kukozesa kambe kasala mbalu kubafumita. Era omusajja anaga obwambe nga kakusasa emyaka 3. Akwata akambe ke kamu n'ajja olunaku lw'agenda osala obagenda sala 20. Najja n'akambe ke kakateeke bulungi n'akusala chip. Ne bakazaayo eka ne bakafuuma ne bakateeka ne kabeera clean for another day. Teri kusanyalaza. Bakusalanga bwe live and direct. Bwe bityo ebyembalo bwe byali. Naye nga abagisu bantu balungi nnyo. Nze nabaagala. Nabaagala. Anda kye nasinga okusanyukira kalikya. Kalikya eyo ekuuma obuntu. Kubanga bwe banga bagenda kusala embalo n'ogenda ng'olambula ab'ekika kyo bonna kwe bayita okumanyagana mu Luganda. Ate buli wa kika kyo alina okubaako kyakuwa. Ekikutambuzisa ennyo ogende ng'olambula buli muntu. Buli muntu alina okubaako kyakuwa ekirabo. Naye akakukuzo kali kamu. Ekirabo ekyo balina kukikuweera mu maka go yonna nnyina agenda okikatugaye senga we agenda kuwa ekirabo. Senga we ekirabo alina kikuweera mu maka ge. So si kusanga mu kkubo. Kitegeeza olina okugenda mu maka ga senga wo ofune ekirabo ekyo. Kyovula bagenda batambula bagenda bayimba bagenda bayimba oba kitegeera bulungi nnyo. Then mu biseera by'okusala buli maka gasala gafumbawo ku mmere. Ne mudduka nga bemulya ne mudduka nga bemulya ne mudduka nga bemulya ne mudduka nga bemulya. Mulambula musobola okulambula district namba bane mutambula district nga 2 okusala obusaze. Kyovula abatuuka bagumu nga bagumya omutima nga bakambwe nga beetegefu ku buli kimu ekinaabatuukako. So yeye emu ku mbazi. Eyab'embaali nze yannyumira nnyo era nga nasanyuka nnyo okubeera nabo. Amaizi nti amazzi aganyogawe nabeerangaawo ku neighborhood walinga bambi abantu bampanga ku mazzi g'okunaaba agookya. Era mbibaza ne abakyala abali embaali mwapanga amazzi mu saluni yammwe nagabasaba nga ne mugamba bambi. We nasulanga ku guest houses awo we nasula abaali bakola bannyamba okunyozanga ku ngoye. Twafunamu emikwano mingi nnyo. Ya tutambuza njitwala bifo eby'enjawulo. So it was just massive, very massive. Era nga bibyo byali embaali bannange. So embaali enyuma atagirabangako twala obuvunaanyizibwa ogendeko embaali olabeko. Okakasa ekibeera kuba okucakala, kunywa, kusanyuka. Egyo nasanga n'emmotoka ey'omukuuka eyandibadde nga Kabaka wa Bigisu. Yalina emmotoka esinga okubeera crazy, emmotoka empanvu. Abali ku channel mwagira banga nene ringe ekisolo kino kisolo kyondya. So that is it for you guys. Aba badde naffe mwebali nyo kwanga mutugobere n'okusubscribe nga mbeereko. Bye bye.